Ku SB4 Media, yaffe tukusa ensonga. Mulina nkolagana etya wamu ye naawe? Ne maama? Ne maama sirina nkolagana naye. Si kubanga mukwano gwo? Si mukwano gwange, kubanga bagamba n'okunsuulawo kwennyini we yandekawo nga ndi wa myezi 3, yaleka mpadde obutwa mbu ne banyanguyira, ate naye mwennyini abeera abyogera. Kati si mukwano gwange. Enamba ya mama wo gyolina? Ngina. Womukubira akwata? Yankubiddeko lunaku nga lumu emabega nga ngamba muno omulwadde ayagala ssente, naye mugamba sirina, n'ayomba. Omwana oyo simanyi anonoozezza ebintu bingi. Jjukira n'ewaka yankyayise, waka ewaffe gye banzaala. N'amala neŋŋenda e Kampala wa muganda wange, neera nannemesaayo wangi. Wona agamba nti olimba, kuba ebintu byatubuulidde twala kusa amagezi. Ne maama nga nakugamba akukyata nze kennyini nkukyayisiza nti ewa muganda wo, mazima ddala. Ebyo byeweekabya byampewo, kuba watoloka. Anti maama mbuuzizza ebya taata, saakugamba gwe kennyini nonneebasa ne ku kitanda nonkeberaye, oŋŋamba nakukyayisiza olw'okugamba. Agyeko. Buli ekizibu kyembeera nakyo toyagala kikkiriza. Mbuulira, wanonda bulonze oba? Hmm? Wewandijjako sente noningalimba nno obwadde COVID, wali omulwadde. Nze nakugjako oko sente maama, ne taata mwennyini newe tumubuuza, kuba naye naabimugamba n'akukubira era siru n'obyegaana, naye kiki? Yaffe tukusa ensonga. Mbalamusizza basebo ne bannyabo. Amannya Namutebi Sofia, akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusa okulabula abantu mwenna, abalwadde bange mwenna abali wabweru w'eggwanga, abali e Sweden, abali Germany, abali e London n'abali e Uganda, abalwadde bange mwenna, tinnafunye ekizibu ky'abafeera abali ku Facebook nga bakozesa erinnya lyange okujjanjabirako abantu, nga babalimbirako nti bagabirako obugagga, bagabirako emikisa, enzaalo wamu n'ebizibu ebirala byonna n'okubakwatako ebitambo, era nga balagira abantu okubaweereza ssente ku masimu gaabwe basobole okubajjanjaba. Bassebo ne bannyabo, Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook. Maama Fiina ajjanjabira mu kifo kimu kyokka, Bulenga, ewali eddwaliro lye, Mityana Road, mayiro 7 okuva e Kampala. Maama Fiina oba oyagala okwogera naye, oyogera naye ku ssimu zokka eziri wammanga ku screen. Oyo gw'odiringa naye ng'akusaba ssente omusindikira koleko, oyo aba mufere, taba Maama Fiina. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe or closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, drying rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. SB4 Media tugusa ensonga. Muzzukulu wa Kabajja yakubuuzaako, omugeye Ssebunya wumala wali ku kamera ne Patrick Albert, editor waffe. Tusinzidde no Masaka, Masaka gyetuze okuba nga tukuweerereza olunaku olwaleero. Bwe tutuuse, akakuba kabadde katonyerera okuviira ddala ku makya, tujjidde mu nkuba. Tuzze okukola bintu bingi bingi, naye ngenza okunoonya mu ssimu yange nga manyi naffe no yankubirako gye buvuddeko, nankubirako nagamba, "SB4, saba kunnyamba, waliwo emboozi gye njagala okubuulira ku bantu." Namukubirako, kyamukisa mulungi abadde nowe namukubiddeko abadde mutukula, abadde mutukula. Ogenze okolayo? Mane nina bwengenza olaba. Mbadde nina gwe nagenze olabayo. Emutukula. Ye nga family member, boyfriend, tata wa mwana? Boyfriend wange. Boyfriend aira Mutukula. Kwegamba okuba kasita katonyeera bwe kati ng'ogirinnya paka Mutukula. Mbadde mmazeeyo ennaku 2. Season eno yankuba, nsobola okukitegeera. So wenakubiridde ng'oli mu kuvaayo, kuba waŋŋambye nti oli mu kuvaayo. Mbadde ndi mu kuvaayo. Kalungi, olinganga era akooye. Sikooye, just nina ebintawaanya. Biki ebikutawaanya? Ninamu ebintawaanya. Boyfriend watuuseeyo ng'akasente tewali. Manyi abakazi ekisinga obbatawaanywa, genda wa musajja nga obadde osuubirayo 50,000 n'akuwa 2 za takisi. Obulamu buli butya? Obulamu bwe butyo bwe butyo. Olina emyaka emeka? Ngenda kuweza 20 mu Desemba nga 8. Desemba nga 8, birthday yo. Okay. Wankubirako akasimu gye buvuddeko noŋŋamba waliwo emboozi gy'oyagala okunyumiza ku bantu, tufune ku magezi, tuwebwe ku magezi, tulabe. Oyinza okubeera ng'oli eyo ng'olina ekintu ekikutokyalinga kuva mu buto, naye ng'ekintu ekyo kikulemeddeko. Nga nange waliwo somewhere we nali nanga nina ekintu ekyantokyalinga, naye nenkibaako omuntu gwe nkigamba, gwe nakimugamba nekinva ku mutima. So naawe oyinza okuba ng'oli eyo nga obadde n'ekintu nga kikutokyalinga ku mutima, naye bw'okisharingako n'omuntu oba n'abantu, obulira ne bakuwa ku advice oba ne bakuwuliriza. Abasinga obungi ekisinga okututokyalinga mu bulamu kwe kuba ng'okuze nga tolina muntu akuwuliriza, nga new'omugamba ekintu gwe gwasalira omusango oba nga takutwala ng'oli serious. Ekintu ekyo kitokyalinga, kiruma. And omwana ono obulamu yabuyitamukko ku mboozi gye nyumizaamu akatonotono, naye naŋŋamba oba oli awo nti wetusharinga emboozi eno, oba oli awo kisobola okumuva ku mutima. Subscribe to SB4 Media Tugusa Ensonga ku YouTube, okwo kwe tuli nnyo. Genda ku YouTube osearchinge SB4 Media Tugusa Ensonga, ogende ne ku Facebook kwe tuli, osearchinge SB4 Media Tugusa Ensonga, olikinge page yaffe eyo kwe tuli nnyo, wamu ne ku TikTok kwe tuli era SB4 Media Tugusa Ensonga kwe tusinzira okubeera nga tukuweereza, wamu ne ku Instagram nakwo kwe tuli. Abatuteekamu ssente tubaagala nnyo, mutuwagire ne bizinesi endala muzireete, tubeere nga ate tukikwasaganya, era nga naffe bizinensi yo tojja kubeera nga ate wejjusa. Abaziwa and Sons mbatumiddeko nnyo, mwebala kubeera nga ate mutuwagira, mwebala kuba nga mututeekamu omusimbi ogutokomoka. Abakato Akram tubaagala nnyo, bataata baffe, mwebala nammwe okubeera nga mututeekamu omusimbi ogutokomoka, wamu ne bannaffe aba Clarion, Mame Fati wali e Dubai, kubeera nga otuteekamu naawe omusimbi ogutokomoka. Tuze n'emboozi eno eyanjawulo, kubaŋŋana ku magezi. Wagambye gwani? Bantuuma amannya mangi, naye tata wange ampita Nakayiza Florence. Taata wakuyita Nakayiza, n'amatuufu ge galiwa? Hmm? Amatuufu ge galiwa? Era ga tata wange ge gaba amatuufu. Tata we yaani? Tata wange Katamba Peter. Ate Katamba azaala ate Nakayiza? Nanti lyali linnyo, simanyi, lyeryo lye bantuuma. So wagenda okutegeera ng'olyo? Okutegeera? Nagenda okutegeera nga ndi wa taata wange. Taata we, taata we omuto, taata wakuzaalira ddala? Taata wange anzaalira ddala. So mubimpibe tunyumize ku mboozi gye wanyumiza, byatandika bitya? Ebyatandikira, jjukira nakula ne taata wange okuva nga maama yansuulawo nga nina emyezi 3. Kati we nakulaakulamu nentuuka mu P4, nentuuka mu P2, neŋŋamba taata njagala kulaba ku maama wange. Maama yali abeera Namugongo, ne tuvaayo, maama n'asengukayo ne bantwala mu kyalo eyo. Ne bantwala e Buyamba. Nembeera eyo. Kati bwe twabeerayo nali ntuuse mu kyokuna. Jjukira nabeera ne maama wange nga tampisa bulungi nga bwe bafumba amatooke nze ndya kawunga. Kati olwamala maama yali agenze mu kyalo ewaabwe okusogola obummonde. Nandeka mu nju ne taata, step father wange n'ankwata. So wano wasukula ne taata watuuka mu P ki? Mu P2 ne ngamba taata njagala kulaba ku maama. So n'ogenda ewa maama, mu kugenda ewa maama omusanga nga yafumbirwa taata omulala? Namusanga yafumbirwa taata omulala. So maama we yali agenze mu nnimiro? Maama we yali agenze mu nnimiro ne nsigalawo ewaka ne bato bange. Kati ekiro jjukira taata yali anywa enjaga. Maama yamalayo wiiki nnamba naye okumalayo eyo wiiki nnamba era buli lunaku nga taata ankwata. So bwe tugende mpola mpola, mwana mu kugenda yakuleka wa taata ng'agenda okukola? Yandeka waka ewuwe. So taata mwalingamu babiri mwekka mu nnyumba? Twali tubeerangamu ne baganda bange abato babiri nange ne taata. Baganda bo baali bawala baali balenzi? Kwaliko omuwala n'omulenzi. Mu kutandika kyali kitya? Like yajja atya? Yankwatira kanene akuuma akasala ebyuma. Yampita mu kisenge kye ne ŋŋendayo. N'aŋŋamba jjukira yali ayagala nnyo omukwatirire mu nviiri, omutakulatakula mutwe. N'aŋŋamba mutakuletakule mutwe ne mutakulamu. Ng'oli muto? Olwamala n'akwata ako akuuma n'anzigyamu engoye n'ankwata. N'aŋŋamba ate sigeza ne nkyogera. Zaali musanga mmeka? Bwali budde bwa kiro. Tewayogera? N'amala n'atandika nga n'okikola emisana. Anti yali muyaaye nga ne wansanga mukuba nkuba omuteke n'engwere. So tewakyogera? Nagamba maama ng'akomyewo yekka gwe nagambako. Nate maama olwamugamba n'ampita mu kisenge n'ankebera nga kituufu. Kati we yamaliriza okunkebera n'asirika n'amala n'aŋŋamba ggwe amanyi oba bakusiize obulwadde ggwe amanyi kuba n'aŋŋamba mbu ye ne bbaawe balwadde. Maama we yennyini nnyini? Maama wange anzaala. Emmala ne ntuula wabweru ne nkaaba. Muganda wange omulenzi n'agenda n'amugamba. N'amugamba muno ndi mukaaba. Maama yankuba bukubi ankwatira ejjambiya. Kyava ku ki? Kuba sisuubira nti maama asobola okukola ekintu ng'ekyo. Maama kuva dda yali tanjagala. Kuba naye akyogera mpaka nakati. Wankubira essimu n'aŋŋamba mpa 100,000 nga sizirina ssaawa ezo jjukira nange sirina sikola. Ng'ayomba. Walina kye wamunyiizaako? Sirina kye namunyiiza kuba nze nali muto. Sibimanyi ebyabwe oba ye ne taata beenyiiza simanyi. Ate bwe nakibuuza taata, taata ye yaŋŋamba tewali kye yakola maama. So bwe wavaayo eyo nga taata wo omuto akoze ebyo, taata we wamugambako? Taata wange namugambako. N'aŋŋamba tujja kusaba kyekyo kuba ebiseera ebyo namugambira nali mbulidinga. Abasawo ne bambuuza oba bankwatako nga nkyali muto. Ne mbagamba ye. So bwe wavaayo eri, eri wamalayo bbanga ki? Kasita kyapi, maama kasita yakomawo n'omugamba. Wamalayo bbanga ki okudda? Maama we yakomawo ne mugamba. Ne mmala wiikisi 2 ne ndyoka mbula ewaka. Nengenda ewa jjajja azaala maama. Obulawo bubuzi? Nabulawo bubuzi ewaka. Nengenda ewa jjajja azaala maama. Jjajja wamugambako? Jjajja saamugamba naye nagambako maama omuto. Tewali kye yanziramu yaŋŋamba bugambi ekyo ekintu sirika toddangamu kyogera. Ne nsirika kati. So, kino bwe kyabaawo tewakosebwa? Tojjukira kubanga walwala? Oba wavunda? Nalwala ne ntandika okuba nga sikyasobola tambula bulungi, naye nga maama takola ki, takkiriza, era we kuba kukola mirimu nga ngikola nankuba ng'era ebya bulijjo. Mpozzi we nagenda mu kyalo ne nkigamba maama omuto n'atandika okunnogera eddagala. Jjajja bwe wagendayo tewamugamba? Ku lwaki tewamugamba jjajja? Jjajja yali mukambwe nga sisobola mugamba. Ate ne jjajja omusajja naye nali sisobola mugamba. Kuba ne jjajja naye emize gyali gye gimu ng'akukwatirira namala n'agamba mbu gwe oli ffala biki biki. Jjajja omusajja akyaliyo? Gyali mulamu. Naye era ne w'ogendayo n'emikwano gye era still abaagala ng'ate nabo bato. N'ogendayo n'emikwano gyo? Nagendayo okuba omwezi oguwedde. N'emikwano gyo nga bawala? N'abaagala? Okubaagala ati? Okubaweera okambinga n'abasanyukira? Aa. Eyo si y'ensanyuka, akwatirira mabeere g'abaana. Jjajja? Sikuwaayiriza? Sikuwaayiriza kuba buli omu amumanyi. Wagenda n'emikwano gyo ne gyegamba oba gyo gyakkiriza? Mukwano gwange omu nali mbeera naye wano eno, Brenda, nga ye mukulu okunsinga kuba yalina emyaka 25. Jjajja si yangamba kimu bw'agenda amukuula biki ebyo. Bagenda kukola ki? Kumukuula. Kumukuula ssente. Alina ssente? Alina naye. So mwagala ne musulayo? Tetwasulayo. Bwe mwatuukayo muti abagenyi batuukayo jjajja n'atandikirawo emize egyo? Nedda, we twatuukayo tuti. Jjukira jjajja mukyala we nayogera ku biri eri ebya kojja. Jjajja mukyala n'atandika okugamba abantu nze mukwatidde ejjambiya biki biki. Kati ate we twagenda ku ekyo ekitundu mikwano gyange ne bangamba watugamba maama wo bamuzaalira tugende tulabe ku jjajjaawo. Tuba tugendayo bati nga tuweta ekikubo n'atulaba n'ampita. Ne mwetondera n'agaana ne mugamba nenze by'ongamba sibijjukira kuba nzijukira sibikolangako. Angamba bye nnina okumugulira muzimanga nsonyiwe. Jasinze nasigala ne jjajja mukyala mu ffumbiro bo ne bagenda mu lusuku okunoga mangada. Ne mukwano gwo? Ebangambira ebyo. Kati mukwano gwe yakunyumizaako? Ate nga nange jjajja mmanyi kubeera gwali muzeerukira ennyumba nnene erimu obukuubo, wamusanga mu kakuubo n'akukwatirira olw'okuba ndi mukyala we. Ate ebya kojja ogenza ogamba nti jjajja yagira ebya kojja, byo byali bitya ebya kojja? Anti ebya kojja we natoloka ewa maama ne kojja n'antwala ewa jjajja. Ng'ovudde wa maama ono step mother oba maama we? Maama wange anzaala. Kojja n'antwala ewaka ewa jjajja. Kati jjajja yalina ennamba ya taata wange. Natandika ng'omukubira nga taata wampeerayo school fees ne ntandika okusomera ewa jjajja mpaka P6. Kati nga ku makya nina ng'okeera ogenda okusoma winter n'abaana abali mu kisulo. Nga kojja alina okuntwala ku piki. Ng'okuntwala asooka n'ankyamya mu nsiko. Mu nsiko? So kyatandika kitya ekya kojja? Kojja nga azaalibwa ne maama we yennyini? Bazaalibwa bonna. Kyatandika kitya? Anti era yantwala ku ssomero olwasooka nalina mukwano gwange gwe yalinga atwala naye. Kati kolo yagamba tagenda mutwala. N'ampisa gye simanyi ne mubuuza ate eno. N'atuuka eri n'awoza mbu piki ekoze ki eyonoonese nga ate akakubo katono. N'anoga ebikoola bya kalitunsi n'abiteeka wansi n'anneebakako. Tewagezaako kukuba nduulu? Twali wala ate n'ekyala yali ankutte wano. Mu bulago? Kojja yennyini? Olwamala n'akutwala ku ssomero? Olwamala n'antwala ku ssomero naye yakikola emirundi ebiri. So wewagenda ku ssomero tolina kugwagambako? Nayumizaako mmeetu. Netunagamba Naye tunangamba ebyo tojja bisobola, wandibadde obivaako kubeera kojja, era siru bamusibako ne kati ali mukomera era alwoga omusango. Kojja bamusiba? Yaleepinga mwana? Yaleepinga omwana nga baali bakyamunoonya, ate n'ayagala n'okutta omuntu. Yasaala omusajja anene obulago, omusajja n'atafa. Kati ssaawa zino eno ali mukomera. Naye nga biwanvu. So kati maama gy'ali? Maama gy'ali. Ate taata? Ne taata wange gy'ali. Ate oli step daddy eyakukola biri? Yayawukana ne maama n'amusuulira abaana nno n'agenda e Namugongo. So mukunkubira simu wali ogamba wali oyagala tujjukize, wali oyagala ki? Nali njagala at least bamusibeko oyo omusajja. Ono tata step daddy. Kuba n'essaawa zino eno maama wange ali mu kubonaabona, mulwadde wa kyenda. Siganya maama simwagala naye mpulira ennaku. Ali mu kubonaabona, yamusuulira abaana. Anti owulira ennaku naye tekiri leeti, kuba biri ebyokola oli mu P3. Tekiri leeti. Ayinza n'okugamba abantu nti olimba. Tekisoboka. Kisobola kubanga nimba, kubanga ne maama eyabeeredde ebbanda nazeemu n'ekigamba muganda we. Maama n'aŋŋamba oyo omwana ye tasirikako biki biki. Lwansonga maama abeera akinnangira buli kadde musinga bansiiga siriimu. Maama we yennyini? Lwaki ava ku ki okwogera bw'atyo? Simanyi. Ennamba ya maama wo gy'olina? Ngirina. W'omukubira akwata? Yankubiddeko lunaku nga lumu emabega nga ngamba muno omulwadde ayagala ssente, naye mugamba sirina n'ayomba. Mulina nkolagana etya wamu ye naawe? Ne maama? Ne maama sirina nkolagana naye kubanga si mukwano gwo? Si mukwano gwange kubanga bagamba n'okunsuulawo kwennyini we yandekawo nga ndi wa myezi 3, yaleka mpadde obutwa mbu ne banyanguyira. Ate naye mwennyini abeera abyogera, kati si mukwano gwange. Wali mutuuzizaako n'omubuuza bino byonna lwaki yakikola? Maama we namugamba, yasooka n'angamba muno taata gwe nnina si ye taata wange. Ate we mubuuza taata ngamba yanzaala. Ne mubuuza, nali ntandikiriza omubuuza. Yanvuma buvumi n'ankuba, n'angamba siddangamu kyogera. Nina ne muganda wange Marvin, naye era si ne Marvin amugamba kye kimu. Bagambye taata we y'ani? Taata wange Katamba Peter. Ate ggwe Nakayiza? Nakayiza. Weddira ki? Neddira Lugave. Waliwo bannakayiza abeddira Olugave. Nakayiza baba tebeddira ngeri? Ffe tweddira Lugave. Ne Katamba bali balya Lugave? Kuba taata wange omuto ye Ssemakula William. Katamba. So tukoze tutya? Ki ekyokusiba taata kiyinza okuba nga kiri leeti? Kiyinza okuba nga kyo kiri leeti. Naye kati maama ono lwaki akulinako obukyayi? Kulowooza lwaki? Ne maama simanyi kubanga ne taata nkimubuuza buli kadde, ne wiiki ewedde nakibuuzizza taata. Taata n'angamba naye tamanyi. Kuba nze maama wange nali mwagala. Era we natuukira okugenderayo ne ntuuka ne nva n'ewa jjajja. Nankomyawo ewuwe nantwala ne nkola obwawusigaalo ne nvaayo nanfumbiza ne ntolokayo. Era nga sirumwagala ne kati namukyawa. Maama ye yakufumbiza? Ye wafumbirwa olina emyaka emeka? Nalina 14. 14. Era bwe buno obufumbo bwokyalimu? Siri mufumbo, naddukayo. Naddukayo. Bale manyi gyobadde ova omutukula. Wazaalayo omwana mu bufumbo gye wagenda gye bakufumbiza? Nedda. Tewazaalayo omwana. So kati SB4 Media tugusa ensonga. Mboozi ya Nakayiza ndowooza ogiwulidde, naye tukoze tutya? Ekyebuuzibwa lwaki maama amulinako obukyayi, wekiba nga kituufu byatugamba, anti ne weebuuza lwaki ebintu ebyo byapeninga, waliwo obuzibu ki? Gwali eyo tusaba tuwa ku magezi, waliwo obuzibu ki gwe olowooza? Maama tumukubireko tumubuuze oba osanga asobola otuwa ensonga ku lwaki. Tumukubireko. Byolete ku ssimu ye. Buli mulembe ogukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Accra Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba okwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank, tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala. Ab'amaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino, mutambule n'omulembe. Tukola general construction, okuba pulaani eza buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting, kw'ossa n'okusima enzizi eza buli kika. Tusangibwa Nateete ku Prime Village Mall level 2 room D7. Essimu 0757 054 400 oba 0772 009 421. Kato Accra Construction Services Limited, Zimba Uganda. Eno. So tubadde twebuuza nti kiva ku ki, olowooza lwaki maama amulinako obukyayi, ndi olowooza lwaki buli kimu kyapeninga bwe kityo, ne twebuuza kiva ku ki. Gwali eyo era ogimpandiikirako n'essimu ya maama. Gwali eyo tusaba kutuwa ku magezi, tukoze tutya? Gwe kikuluma oyagala kumanya lwaki? So gwali eyo tusobola okutuwa ku magezi, tukoze tutya? Naye ffe katugezeeko okukubirako ku mama tumubuuzeeko lwaki, kiva ku ki, and embeera eno egenda kubanga ekoma etya. Nagambye nti bino ebintu byapeninga, kyemmanyi si yono yekka ali mu mbeera bwetyo, and naawe oyinza okuba nga oli eyo ng'oyita mu mbeera nga bweti, oba oli awo oyinza okuba ng'olina omuntu ayita mu mbeera bweti nga ye ne muzadde we oba ne bakojja be oba ne bajjajja be tebakwatagana. Kiva ku ki? Byapeninga ndi mu nsi gyebiri. Bamuyita ani? Mama ani? Bamuyita ni maama? Bamuyita Namatovu Florence. Florence. Hello? Gyebaleko nnyabo. Ale seo naye gyebale. Kale nnyabo. Bampita Musoke. Wange. Njogerako ne mukyala na Matovu. Yes sir. Kati nina wano omwana azze mu ofiisi yange. Yes sir. Ng'alina ebintu ebimusumbuwa. Bamuyita ani? Bamuyita Nakayiza, oba omumanyi? Mumanyi. Nakayiza gwe omuzaala, agambye nti gwe maama we. Nze muzaala, mumanyi. Nakayiza aŋŋambye emboozi gye tunyumizaamu, alina ekintu ekimutokyalinga ky'ayagala okumanya. Agambye waliwo embeera gy'ayitamu eyamutuusibwako mu buto. Eyamutuusibwako mu buto. Eyamutuusibwako mu buto. Taata we omuto. Wagitegeerako? Sirina kye mmanyi wadde n'ekimu. Tolina ky'omanyi wadde n'ekimu? Ate ku sayidi yo kuba agamba nti oyinza okuba tomwagala ate nga ye akwagala. Ye alaba nga kwalavu nnyingi nga gwe tomwagala. Naye nkubuulire ssebo. Ennyabo. Olaba omwana oyo, omulaba oyo omwana. Ennyabo. Taata we ekisooka kya byonna teyamuyamba wadde okuva obuto. Owulira? Ne mbonaabona n'oyo omwana ne muweerera paka we yatuuka. N'agaana okusoma. Bwe yagaana okusoma n'atoloka n'adduka n'ava ewaka n'akola ki? N'apaala n'agenda. Bwe yamala okupaala n'agenda, kati nga ng'agenda ewa kitaawe amuzaala. Bwe yagendayo jjukira eri waliyo omukazi omulala. Kati ng'amala taata we ng'ankubira essimu nga ŋŋamba jjukira yatoloka ansunya amabeere. Owulira? Kati nga taata we ankubira essimu nga ŋŋamba omwana yazadde, yazadde alina omwana. Owulira? Mpulira. Kati omwana oyo we yazaala ne mugamba ye azaala atya nga mubutuufu nga nali njagala yeyongereyo okusoma. Oyo omwana yafuna omukisa okugenda mu P7 nga bamuwererera na bwerere n'agaana okusoma. Owulira? Ennyabo. Atugambye. Kakati olaba olaba we yagenda ewa taata we. Taata we n'ankubira essimu nga yazadde. Kati ne nsirika ne ŋŋamba ye omwana yazadde yambulako okumala okumala ebbanga lya myaka 2. Ngenda omuwuliza ng'ayina baby. Owulira? Kati nnyo atugambye nti nno gwe wasooka omufumbiza, mbu wamufumbizaako. Wangi? Atugambye nti wamufumbizaako, gwe wasooka omufumbiza ng'akyali muto. Siwulira kati by'oyogera. Atugambye. Hello? Wangi? Atugambye atugambye nti gwe wasooka okumufumbiza ng'akyali muto. Munze nasooka okukola ki? Omufumbiza ng'akyali muto. Ii Mukama Katonda, amazima ga Katonda mu ggulu. Amazima ga Katonda mu ggulu, nze ndi mukazi mulokole, simufumbizangako kuba nange nali saagala akikole. Sikikolanga nako, amazima ga Katonda mu ggulu. Omwana oyo simanyi anonoozezza ebintu bingi, jjukira n'ewaka yankyayise waka ewaffe gye banzaala. N'amala ne ŋŋenda e Kampala wa muganda wange neera n'annemesaayo. Ng'ayogerayogera ebigambo, nze simanyi oyo omwana oba oba ali mu katwewungu oba mulalu oba kiki, simanyi. Kuba ate eyamutuusibwako ng'akyali muto ku step daddy we. Nze simumanyi era sibimanyi era sibiwuliranga nako era mbiwulidde nakuggwe. Olowooza byali biki? Nkugambye nze mbiwulidde ku ggwe, sibimanyi era sibiwuliranga nako. Kati osobola okwogera naye? Saagala kwogera naye. So atugamba embeera bingi byayiseemu, ate ku bya kojjaawe olina kyomanyiiko? Byonna tewali na kimu kyemmanyi kuba yatoloka ewaka n'adduka n'agenda ewaffe. Awammwe? N'atambula n'agenda ewaffe gye banzaala. Maama byayogera. Maama alimba. Maama, hello? Wangi? Wuuno agamba nti olimba kuba ebintu byatubuulidde twala kusaba amagezi. Ne maama nga nakugamba kukyataata, nze kennyini nkukyayisiza nti ewa muganda wo, mazima ddala. Ebyo byeweekabya byampewo kuba watoloka. Anti maama mbuuzizza ebya taata, saakugamba gwe kennyini nonneebasa ne ku kitanda nonkeberaye oŋŋamba nakukyayisiza olw'okugamba. Agyeko. Maama wange omuto yabimanyi bulungi kubanga amanyi embeera za muganda we. Katuddemu tumukubireko ko omulundi ogwokulala. Olaba gwagamba nti no namukyayisiza, enamba yenjiyina. Yono maama we ddala ddala akuzaala? Oyo yanzaala. Ate agambye nti watoloka n'odduka, ate gwe otugambye nti Lwe natoloka ne nziruka ewaka, lwe lunaku lwe natoloka ne ŋŋenda ne kojja ne ŋŋenda ewa bazadde be abamuzaala, lwe lunaku lwokka lwokka lwe natoloka ewaka. Ngate ogenza kukola ki? Anti ewaka embeera yali esusse, ne ntoloka ne ŋŋenda ewa jjajja nga mmanyi ye naatereeramu. Maama tazzeemu kukwata. Ah, muto we yabadde aba? Mukulu we. Mukulu we yabimanyiiko? Kuba yenna abimugamba bulungi, ne bagamba bagenda mutuuza mu meeting olw'okuba ye tayagala mugamba. Jota ku namba ya mukulu we nga tannamukubira kuba ayinza omukubira. So byebyo mama, tugezezaako kuba nga twogera naye. Otwogedde naye embeera ebaddewo ndowooza ogiwulidde n'abeera nga ku ssimu addukako. Bamuyita maama ani? Bamuyita Nakabito. Nakabito. Ensonga zimugambako? Nazimugamba. So kuba ye maama tayagala nkwatagane n'abooluganda be wadde. Oyalaba ntandise okukwatagana n'oyo n'ayomba bingi n'oyo naye ne mwesonyiwa kuva n'olwo mbadde simukubira. Ono taata step dad ye enamba y'ogirina? Byebyo nno emboozi nga zino bibeera mu society yaffe naye ng'olumu tetubitegeera. And takwata ono. Mukubira. Ani omulala gwe wakigambako ng'ovudde ku ono maama? Omulala gwe nakigambako? Nagambako taata. Taata wennyini akuzaalira? Ne maama omulala naye maama omulala sirina namba. Taata akuzaalira ddala ennamba ogirina? Nokuba naye temuli mu nkolagana era? Taata wange tukwatagana. Mukwatagana? Ye wawamugamba n'agamba atya? Yagamba kimu mbyesonyiwe mbiveeko ne mubulira obuzibu bwe mpitamu. N'agamba musimanga nja kukusabira. Taata wo. Takwata mpa ku nnamba ya taata. So maama weta aganye okukwata tajja kuddamu gikwata. Kati awo weebuuliza ggwe ali eyo ani mutuufu ani mukyamu. Maama byatugambye wali ofunye abakuweerera paka P7. Maama alimba tabimanyi nako n'okusoma kwange kwonna talina kyamanyiiko. Kati oba amukubidde oba taata kukola waiting. Bakwatagana. Ebeera nnyo mbize kubanga aba ali mu kuvuga avuga tuleera. So byebyo simu taata eri mu call waiting. Maama yaganye tuddemu tukubeko maama omulundi ogw'okulala tulabe ne kati ogenda kivaamu otya era olina kuguma bugumi. Olina okuguma bugumi kuba kyo okubira maama oli muleke tumukubireko eno sooka omuleke. Gwali mukubira. Kati oli yasoose oba y'ono nyinza okuba nga takwata anti takwata maama amuzaalira ddala takwata. Gy'okubako esembyayo 96. Eyo ya maama omuto. Maama muto? Akuzaalira ddala abadde esembyayo ki? Eyo eno abadde esembyayo 86. Teesiba nga nkubira ggwe. Kaakati tubadde tukyayogera ate n'ovaako. Essimu ekutukako. Anti kaakati omwana ono ayagala just kumanya kituufu. Nanti kati nange by'ombuuza kankubulire olaba ssebo. Ye nnyabo. Nsuubira oli muntu mukulu toli mwana muto. Ye nnyabo. Nze olaba byonna by'ombuuza sijja kulima kino manyiko n'ekimu. Wadde n'ekyo n'ekimu. Kuba nze olaba ne bw'ojja wadde n'obuuza kyalo ku kyalo. Nze emyaka gye mmaze nga sirina musajja bbanga ddene nnyo nnyo nno ng'oyo omwana akyalina muto. Kati ebisigadde sijja kulima nti no kino nekino nkimanyi, sijja kulima muno kino nkimanyi, kuba yatoloka n'atambula n'agenda nga ne taata w'abano abaana nga naye yatoloka dda nga yagenda. Mubutuufu yansuulawo dda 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 myaka gyadda. Abadde akyakujjukiza nti yagambako kanyininyini n'omukebera awe tukomye. Wangi? Mbu yagambako embeera yamutuusibwako gwe kenyinyini n'omukebera, kyokka ate gwe wagamba tolina ky'omanyiiko. Bannange, nze saagala mumbuuza ebintu bye simanyi, era saagala munkaze ebintu bye simanyi. Ekintu kye njogera kye njogera kyekyo, kuba ndi muntu mukulu, siri mwana muto. Kyo kituufu maama. Ndi muntu mukulu era nina abaana abakulu, siri muto. Kati lwaki Naye nze omusajja omusajja yadduka dda okumala emyaka mingi. Era saawa zino nkulaga, ne bw'obuuza chairman w'ekitundu, nkulaga abantu abasinga kuno tebamumanyi. So nakazi Era maama omuwaayiriza. tebakulabanga nako. Kati Maama omwamba simuwaayiriza, otya? naye mwenyini Oyogera akimanyi ebintu ndi no ebyo. simuwaayiriza. Ne maama, maama. Oŋŋamba ekintu n'ekimu. Ne maama, mazima ddala gwe kennyini omuntu eyantwala n'onkebera buli ekizibu kyembeera nakyo toyagala kikkiriza. Mbuulira, wanonda bulonzi oba? Hmm? Wewandijjako ssente nonimbalimba nno obwadde COVID, wali omulwadde. Nze nakugjako oko ssente maama, ne taata mwenyini ne wetumubuuza, kuba naye naabimugamba n'akukubira era siru n'obyegaana, naye kiki? Hmm? Nze sibimanyi era sirina kye Ne maama, beera serious. Mazima nenziramu nenva newajjajja era siru nenkugamba n'ebyewajjajja nabyo siru, ogamba tobimanyi. Kati maama ogamba nakukyayisiza muganda wo. Nze nali ntuddeko naawe ne twogera wadde olunaku olumu? Maama, ogamba nakukyayisiza muganda wo, nsonga ki eyavuddeko? Si bye byavuddeko ebyo? Omupoliisi agala oyogere. Sigenda kuddamu kale kwogera. Anti kati maama, kiri bwe kiti. Nsonga ki eyakyayisizza ye ne muganda we? Yeye ensonga Yennyabo. tayagala babituulemu. Yennyabo. Owulira ssebo? Omwana oyo omulaba? Ye mwana, Atatuula na maama we nkinno nkinno oba mwogere ku kintu kyonna. Amazima gakabuna muggulu, namuzaala okuva obuto, Yanneegaana mbuno sinze muzaala era tammanyi. Kati kiki lwaki ankubira essimu aŋŋamba mbuno nze maama we? Yanneegaana era Wamwegaana. tammanyi. Era tamanyi nga Simwegaanangako. maama we. Maama, lwe yasembye okunkubira, yasembye ankubira ŋŋamba ki bwe mba nga namwegaana? Maama, simwegaanangako. Leka nkubulire, nze nkola mu bbaala, naye akimanyi nti no nkola mu bbaala. Biki byenkola mu bbaala nenkuŋŋaanya obusente nemutwalira. So kati maama, omwana oyo ekyesinga omutawaanya nti tomuwuliriza ne wagamba ekintu ekimutuusibwako. Kankubuuze, simuwuliriza ntya nga ye mwennyininyini tasobola kujja naŋŋamba maama kino n'ekino n'ekino n'ekino? Tewali na kimu kye yali aŋŋambye. Anti Kati oyo omuwuliriza otya? Ye agambye mbu yagamba olunaku taata we lwe yamutuusaako. Atambula atambula Nga naye mwenyini yaddamu n'akigamba mutabani we Mavini, Mavini n'abimbuuza. Kakati ate yali ŋŋambiddewo ekintu n'ekimu? Ne maama, omwana omuto yenna yenna ng'avubuka afuna emize. Si muto, muntu mukulu. Si muto, muntu mukulu, kubanga nina abato abamusinga, naye bw'atuukako ekizibu atuula wendi naye, mama nfunye buzibu bwe buti ne bwe buti ne bwe buti ne bwe buti. Naye kati oyo omwana emyaka Mazima guno ddala. oyo mwana muto. Kati maama, ogambye oli mukyala mulokole, nange ndi musajja mulokole. Omulokole awuliriza, ate era omulokole talimba. Omwana Nanti ono era nange alume sirimba, kuba ebyo byonna byonna byayogera byonna byonna obiraba, sirina na kimu kyemmanyi. N'ekyata Ate nekyokusooka, sirina na kimu kyemmanyi, kuba oyo omwana situulangako naye naŋŋani maama kino nekino nekino nekino, buli kimu asirika, nagenda nabibuulira baganda bange muno be bamuzaala. Nze sikerangako ku makya muzaala. Ah, Kati n'olwekyo abonebona ebibye yamanyi. Ebizibu ebimuleese, ye agamba nti wamugamba nogamba nti taata we lesi yamuzaala, nga ayagala kumanya taata we kituufu yamuzaala. Ani gw'ogamba? Siwulidde. Mbu Ssalongo Ssalongo Katamba mbu yamuzaala, ebyo ebya ddala? Yamanyi, ayeenoonyeze taata we, kubanga yagala okuwuliriza. No, kati maama, nze njogera naawe. Nze mbadde nsaba nze naye twogere, kuba womugamba nti yamanyi ate nga gwe omuzaala, olumu oba okozesezza mu lulimi olukambwe. Yamanyi, kubanga kati nze mukolere ki? Maama, Ekisooka kya byonna, nakisa wano mukuza, ate nemuweerera kye nali muweereddeko, kuba nze salinnya mu ssomero. Naye omwana n'atuuka okumbonyabonya, n'andaza n'ensi eno. Naye mazima n'atandika ogenda nga negaana muno, sinze No. muzaala. Kati- Ate sawa zino lwaki anjulira? Maama. Anjulira era leeta ngamba kintu nakyo Kati maama, kiri bwe kiti. Kubeera kituufu, kituufu yannegaana, sinze muzaala. Juzi yagenda olaba kankubuulire, nagenda ewa muganda wange mbiseera bino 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 gye nabadde mbeera. Yagenda n'ayogerako eyo ebintu ebiyitirivu, naŋŋamba mbuno sinze muzaala, naneegaanira mulwaki. Era muganda wange naŋŋamba, namugamba, naye ddala lwaki wegaana maama No, wo? Kati maama, kiri bwe Naye kati kiti. ebyo ntandikirawa? Maama, kiri bwe kiti. Ntandikirawa? Maama, olunaku lwalwo azze wano tugonjole ensonga ezo. Wekiba nga kituufu maama wamwegaana, mbadde nsaba omwetondere ku ssimu. Oyo omwana omulaba, oyo omwana omulaba, siina wentandikira. Amazima, netubuuza taata, kuba taata yaŋŋamba teweesemberezeyo omukazi, naye sirunziramu nemwesembereza. Natuuka n'okuŋŋamu no maama nalwadde COVID, nenoonya obusente, Sinnabimugamba. nemusindikira Kalimba. 100,000. Naye yamala nanegana, naŋŋamba maama tanjagala, maama takola biki, maama si yanzaala n'okunzaala, kakakazi si kekanzaala. Kati sawa zino lwaki anjulira? No, kati- Akakazi akatamuzaala, lwaki akajulira ate n'akagamba ebintu? Kati maama, Taŋŋamba kintu kyewadde n'ekimu, kuba sinze muzaala. Kati ma- Ajja kufunayo maama we, era namugamba ojja kufuna nnyoko. Maama, maama, maama wange. Nakwata ebintu n'atwalira baganda. Olaba afuna ssente, akwata ebintu n'atwalira baganda bange sukaali, n'abawa buli kimu, naye nga nze tasobodde kundeetera wadde akasukaali muno maama. Amazima, nagenda obitwalayo nga maama omutankubidde essimu nga ngambye muno oyo maama mulwadde, ne ndyoka nkwata sukaali n'ebiki nembitwalayo. Omwana omuwala Alimba. akimanyi osobola okutuukirira muzaddewo, maama wo. Oba maama aliko madde Nkubuulire, obuliri. kino nekino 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 kyekinyiga. Kati Naye oyo omwana tasobola kukikola. Maama. Wadde olunaku olumu anegaana bwegani muno simuzaala. Kati mukolere ki? Kati maama, bwekibanga ekyo kyatukawo nga yakwegaana, mbadde nsaba omusonyiwe. Omuzadde asonyiwa, naye ku kintu ebintu ebisinga omutawaanya mu bulamu, wamugamba nti ono taata si yamuzaala. Yeebuuza taata wange omutuufu yaluwa? Obanga kituufu wamugamba nti ono si yamuzaala, ngayagala okumanya taata we omutuufu yaani. Amunoonye, nze njagala amwenoonye. Maama, kiri bwe kiri, tasobola munoonya ng'okyali ku nsi. Kati labayo, ekisooka kya byonna olaba, eh? Omwana oyo okumanya, omwana oyo okumanya nanyiiga n'okutuusa essaawa ya leero olaba, eh? Abo njogera naawe. Ye maama. Butuufu oyo omwana nabonaabona naye ebbanga ddene, eh? Nga womanyi ebyabakazi, kankubulire, nafuna omusajja omulala, nemufunamu nenfumbirwa, eh? Nenfuna abaana, naye nga taata we omulaba, eh? Taata we yali nga ng'ebiseera ebisinga nga manyi omukubira, namukubira essimu ng'omwana akuzeekuzeemu, essimu nengikwasa nensaba, nemugamba, ssebo, nti wangi, njagala ompeeyo ku ssente, omwana wo nsobole omufunira wa ow'okutereera afune wabeera, kubanga kati gwe olina abakazi bangi ate olina n'abaana bangi. Eh? We namubimugamba, nakkiriza okumpa ssente. Ebiseera ebyo yali agenda kumpa 4,000, eh? Owulira ssebo? Nkuwulira. Oyo omwana mwennyini yagenda yamugamba, eh? N'atoloka n'agenda ewaka ewaffe, ewaffe gye banzaala. Bwe yagenda ewaffe n'abeera eyo, n'agamba kitaawe, n'agamba taata we, togeza n'owa maama ssente, maama yazaalazaala dda obwana musajja omulala, ssente zange ajja zirya, era siina sigenda na kubeera na mirembe. Kati omanyi taata we kye yakola? Ebiseera ebyo simu yali eyiseemu, bulijjo nalinga simuwulira nga simanyi ne gyali. Kati ng'agenda kumpeereza nga ssente, ssente zagenda zimpeereza mu ki omwana awabeera, kubanga ekisooka kya byonna namuzaalawo, yali bazadde babiri, omu n'afa. Ate n'ebyamutta oyo mwennyini nnyini abimanyi, ensonga lwaki ye nali muddusaayo omwana wange bamusaddaaka. Nze manyi kyemuti nalina muganda wange n'afa, simanyi biki biki byamutta. Kuba nze nabibuuza taata, taata n'agamba ye tattangako ku mwana. Kati kati kankubulire, olaba wamma, wuliriza. Ne Mpulira. taata wange Mpulira, tattangako ku Mpulira mwana. nnyabo. Basindika ebintu ebyo nga baagala kugjawo nze. Kaakati ate olwamala ne bitwalamu ki? Muganda woono. Omwana. Nze kwe kusalawo ne ŋŋamba nedda, kambikanzeeyo. No, kakati maama, kiri bwe kiti, eh? Ah, tetugenda kugendayo nnyo eyo yonna. Tusaba woba ono omwana nga yakunyiiza, omusonyiwe. Omuzadde yenna yenna asonyiwa. Naye ekirala, omukakasa omugambe nti taata oli yamuzaala oba taata ono yamuzaala, muddemu mukwatagane, kuba kimubonyabonya ku nsi. Kati kamubuuze. Mubuuze. Wuuno kwali. Gwe nnyabo. Anje. Ogamba muno si yakuzaala, ku lwaki Go on. wansindikiranga message ez'okumukumu n'oŋŋamba nti nno ggwe oyagala taata wo yekka yekka yekka, nze tonneetagirako ddala era toyagala kumanya. Kaakati ate kitawa gwogamba muno, gwewagamba mbuno gwetaaga yekka yekka yekka, ate ku lwaki, lwaki saawa zino mwegaana muno si yakuzaala? Sinaba kwegaanako taata wange, kuba maama naawe okimanyi nti no taata wange mwagala nnyo. Ate nesooka kya maama, gwe kennyini waŋŋamba nga muno siki si taata wange, era twali mu nnimiro ne taata, ne taata mwennyini ne mubuuza. Era sinze nkuzaala, era olina kukwatagana na taata we, era olina kubeera na taata. Nedda, Lwaki maama. olimbalimba abantu? Nedda. Lwaki sawa Maama, zino gwe aba olimba? ayogera amazima, amazima ebya serious. Maama, yogera amazima, kuba saawa zinene buli omu agenda kuntwala ng'omukyamu olw'ensonga ogamba mbu bye nkugamba tobimanyiko, nga tobimanyi maama, Era singa Ogamba nze simanyi. nakukyayisiza ewa muganda wo, naye ensonga yavudde ku ki? Bakugambye otule mu meeting, maama, ne bigaana. Saawa zino eno si alina muganda wo n'omu gwe njogera naye, bonna nabeesonyiwa. Mbu bagamba nkole ki? Maama omuto yaŋŋamba munagenda kugamba mutuule mu meeting n'ogaana, kwe kutandika okunyiiga, nagenda n'oleeta ebintu ebyo ewa maama. Okuva bukola, okuva we wajja, okuva wajja n'okyankalanya n'oyogera buli kiramu wabyogera. Bannaye, nakyankalanya biki maama? Tusobola omukubira. Sukaali n'oleeta buli kimu. Maama, naleeta sukaali meekoyo gw'obeera ogamba kilo 2 nazo sukaali. Maama, kilo 2 nazo nazo nabyo bintu by'obeera ogamba musimanga ne muleetera ebintu. Maama, bulijjo sikuleetera bintu. Nkubuuziza na wange ndyoke mbeere wamu. Era naluli eri wagaana obirya n'ogamba musimanga gw'olina abantu abasobola obikugulira, si bwotyo bwe wagamba nga naakabireeta bwe ntyo? Nanti kankubuulire, ekyo bibeerawo. Ekisooka kyabeera, naye mwennyini yankoona ebintu bingi, yankoona ebintu bingi nga yeeyagala ng'omwana wange bwamuwa, nze tampa wadde kintu nakimu. Kati n'olwekyo Naye ate ani yamuwa ennamba yange? Si gwe wagimuwa? Byonna nze sirina. Amazima ga Katonda mukulu, nga ne Katonda ndaba era mpulira, singa kyenyenda kumaliriza naawe wadde okuteesa naawe wadde olunaku So olumu. Kati maama, tugambe nti sukaali ono gwe yaleetera maama we omuto wanyiiga? Nali ne mukwano gwange gwe nali naye, n'agamba ye tajja bikombako. Mbadde maama. Maama, sooka osirike nawe ddumbe wangi. Ono kye yeebuuza nti sukaali gwe yaleetera maama we omuto wamunyiigira olwokuba teyawaggwe? Sente ezo nali nsigaza Nedda, myezi labayo. nzikwata nenzimuwa. Nze olaba saamunyiigira. Jesi, natwala akagaati katono ne kilo za sukaali Nze 2. ekintu ekyasinga okunyuma kye namunyiigirirako, amawulira ssebo, Ye maama. Oyo omwana ng'agenda akuba essimu, Nga wendi ndi wa muganda wange. Jjukira muganda wange ginteze nga ate nenamba y'essimu nze nagimuwa ey'oyo. Eh? Ng'agenda amukubira essimu, ng'atandika mbutuufu ng'ayogera ebintu bingi, ng'agamba ekisooka kya byonna nze maama yantama, nze ekisooka kya byonna siyanzaala n'okunzaala, nze olukazi akazi ako kantama era si ke kanzaala, biki biki. Mutuufu yayogera ebigambo bingi byetusobola nakuddamu saawa zino, eh? Ku ssimu. N'amubuuza, maama wo mwava ku ki? N'agamba nze maama tanjagala. Era kati nfunye maama wange omulala. Nasirika ne nsiriikirira, ne batambula ne bajja, waayitawo ennaku bbiri n'ajja. Bwe yajja nga wendi, eh? Kati omanyi muganda wange bwe yankoona eki bwe yankoona n'agamba mbu e ffe katweriire batuleetera kasita abazaala abazaala tebabaleetera naye ffe batuleetera abataazaala. Naye agamba nti yakuwako n'ozira. Muganda wange bwatyo bwe yayogera. Nanti Ye mwennyini Nakayiza agambye nti yasooka abizira. Yakuwaako n'ozira, yakuwa ebintu n'obizira. Wangi? Mbu yakuwa ebintu n'obizira. Ii Mukama Katonda, naye bannange oyo omwana, oyo omwana watti. Nedda, kyali bwe kiti, nayingira nzijukira era nga wonagenda ewantu nga waliwo Mukama Katonda abadde baaliwo asobola aba okuvayo oyo omwana yali omwokedde babiri. awo. Yali Kati- mwokezza. Maama, Maama nze ku lwa gwe Nakayiza agenda mbadde nsaba okwokya. omusonyiwe ku Oyo byakuyisa. omwana kankuwulira olaba ssebo. Hmm? Olaba ssebo. Ye nnyabo. Oyo omwana bagenda ne bajja mu kyalo ne mukwano gwe. Hmm? Owulira ssebo. Mpulira. N'atambula n'aleeta n'andeetera ebintu ne nsanyuka ne mwaniriza bulungi. Ne nsanyuka nnyo era ebintu ne mbikozesa bulungi. Kati omwana we asobola okukuleetera ekintu amazima ga Katonda eggulu n'okizira. Ne bw'aba akuleetedde kiro, nze olaba mu mbeera gye ndimu ne bwe mbeera si mbeera, ne bw'aba mpadde kifo kya sukaali, mba mpulira essanyu kubanga jjukira omwana abeera akuwadde. Kituufu, kituufu Nze ekyo. sirina kintu kye ŋŋaana ne bwebeera kkoota ng'agindeetedde ensanyuka nnyo. Kati maama mbadde nsaba eh? Yandeetera omwana we wange ne mmuleera, eh? Omwana n'ambonyabonya ng'omwana yaziŋŋama. Naye nga nasobola omumulerera obulungi ne mumuwanga mulamu. Kati maama nze mbadde nsaba omwana ono okufuna emirembe. Maama, Kale. maama mbadde nsaba Wangi. nti omwana ono okufuna emirembe n'okuggulawo amakubo mwalina okufuna akasente akulabirire gwe kumusonyiwa nakukwataganako naye nti wonoomunyiigira. Maama mbadde nsaba, mbadde nsaba mpulize. Olaba ssebo. Ye maama. Owulira, owulira ssebo. Omwana oyo omulaba. Ekisooka kya byonna tamanyi nga maama we. Amanyi simuzaala era naawe kennyinnyini n'ontuukako, eh? N'ontuukako era ondaba nti nno sisobola zaala ki oyo omwana. Naye ate nga nina muganda we omukulu, mukulu we, eh? Alina pampa naye asobola okunzisaamu ekitiibwa nti nno ndi maama we, tanneegaanangako. Anti kati maama bw'abanga yakwegaana yeetonze, kamwetondere ku sayidi ye nti musonyiwe, wabanga kituufu yakikola ayinza okuba yakikola lwabuzi. Tannaba kwetonda kuba sinnaba Nakayiza. kulabako. Ma o Tannaba abeera kwetonda ludda. kuba sinnaba mulaba. Abeera ludda Abantu maama. bonna nze ewaka Abeera woolaba ewaka gye banzaale wa maama wange Abeera yakyeresa Lwendo. n'azaala. Lwendo. Owulira ssebo, sisobola kugendayo wadde okulyayo akamere. Kati Kuba tebasobola kupampa. Maama wenfuna olunaku Naye ne tu kati avako oyo omwana. Maama wenfuna olunaku ne tujja ne yeetonda osobola okumusonyiwa. Nze sirina buzibu. Tujjeyo ku Sirina lwo- buzibu, olaba, olaba kankubiri era namugamba. Ne mugamba olaba osobola otambula n'otambula ensi eno yonna. Buli watalikwatagana na bazadde bo. Tosobola kufuna mirembe. Kiba kibi. Tosobola kufuna mirembe wadde naako ne bw'otambula oddamu. Kati maama tujja kukubirako tulabe nga tusobola okuggyayo, naye tusaba obeere n'omutima bagamba akuba owuwo akuba awumbawumba. Lwakuba nti biri ebyabadde Anti kati olaba ssebo ssaawa zino kati ebiseera bino, eh? Mu butuufu essimu era bwe mugikubako nga teriiko sirina muliro. Ate sirina we nsobola kukyaginga kati awo bye Tetugenda kuggyayo leero, tuyinza okuggyayo nga ku Lwokutaano. Ku Lwokumeka? Ku Lwokutaano. Kale ssebo, naye bwe mugikubako nga teriiko mumanyi teriiko era. Lwakuba nti biri byasoose okutugamba, wabanga kituufu, wabanga biba nga bituufu, bwe nga si bituufu abaatulimbye nnyo ebya taata we. Nanti kati nze olaba kankubulire ssebo olaba. Olaba, olaba ssebo, eh? Ennyabo. Nze sisobola kukkiriza bintu bye saamanyi. Kituufu, kituufu. Nti nno kituufu, kituufu nkimanyi, sisobola kukikkiriza. Era ekintu kye mmanyi mba nkimanyi. Ekintu kye simanyi mba sikimanyi. Namugamba ne mugamba nkubuulire kati ssaawa zino ng'asunya amabeere nno owulira ssebo ne mugamba mwana wange okuze hmm? Abasajja obalaba bakanudde amaaso naye totunuulira wadde omusajja n'omwoyo ne muteekamu nga mu kibooko nga ndaba amaaso gamuli mu ngalo mubutuufu nga mukuba we mulaba n'omulenzi yenna era namukuba nga nagawa nno namubonyabonya simwagala. No tojja kubisootinga. Nalaga kkubo nga musikayo ne mugamba aa tokikola tokola kino tokola kino ne muziyiza n'okugenda ewaffe. Namuziyiza naye era n'atoloka. Tujja kubisootinga mama, tujja kujja akulabe tumwetondere. Toyanziza nnyo mama akadde tujja twogera naye. Tweyanziza. Okay, tweyanziza nnyo. So mama byayogedde obiwulire nolina mama badde ankubira. Kyetagisa tumukubireko? Oli mama enamba ye yeno esembyayo 96. Bamuyita maama ani ono? Maama omukulu. Bamuyita ani? Bamuyita Nakabiito. Okay. So esimu gye tukubye ogiwulidde ggwe ali eyo. Tujja kufuna olunaku. Hello? Gyebaleko nnyabo. Kale naawe gyebaleko. Kale nnyabo. Kakati waliwo wano wendi. Waliwo wano wendi. Naye nsisinkanye omuwala amuyita Nakayiza oba omumanyi? Waliwo ki? Waliwo omuwala amuyita Nakayiza oba omumanyi? Aliudo. Tuli mu Masaka eno. Nakayiza omumanyi? Abadde ambweramu wano ku mboozi ye. Alina ekintu ekimusumbuwa naye nga yeetaaga just oba advise okukyerabira okukivaako. Agambye ensonga zino ozimanyiiko. Tugezezaako kwa kusimu ya maama we naye nga teriiko. Ensonga ki? Eza taata we ekyamutuusibwako ng'akyali muto. Nga kimutawaanya. Taata we? Taata waani? Taata we omuto yabadde nga step dad we. Bwe yaggambako we yafuna obuzibu obwo. Kati gwe oyogera ng'ani? Kati nze nina woofiisi gye nkola wano e Masaka naye abadde antuukiridde ng'ayagala ku advise. Nti akola ki? Ng'ayagala kuweebwa ku magezi akikola atya. Ensonga ezo obadde ozimanyiiko maama? Ensonga ezo obadde ozimanyiiko? Obikule akasima mukole mugireyo. Nti ensonga? Nze nabiwulirako ko. Wabiwulirako? Nga bituufu. Ng'akola ki? Byali bituufu kuba abantu abasinga okujja mu ofiisi eno bamanyi okutulimba. Byali bituufu. Nze nabiwulirako kanze oyo omwana yajja wano omulundi gumu nze saalitegeera bulungi kubanga saagala nkugambe. Ayita wano. Wano wambamwita. Mwangi? Ye yagamba atya kuba ffe alina engeri gy'atugambye mbu yali akyali muto oba yali n'agendayo ewa maama we n'asanga maama we nga yafumbirwa kati oyo taata we ng'abeera amukaka akaboozi. Nawe bwe yagamba. Nze nabiwulirako bwe ntyo nga babiŋŋamba nga takwatagana na maama we. Kati mutakwatagana na maama we ne babiŋŋamba bwe batyo kubanga nze oyo yali azzeeko wano okubeera wano ne mpulira sitoole eyo. Ate oba omusajja n'omukazi ne bamukakanako oba ne bamukuba bukubi. Nti omuwala yayogera. Kati bwe yagamba maama we maama we ate yakambuwala bukambuwazi. Nze nange sitoole bwe nagiwulira bwe ntyo. Kati ye maama we kuba gwe mukulu wa maama we wali ogezezzaako okwogerako ne maama we kuba ye ndowooza mukambwe nnyo gy'ali. Nti ye mukambwe nnyo gy'ali? Nanti nze namugamba nti kati ye bw'akambuwala kati nze maama we wendi. Kubanga mu kufuna oyo omusajja yamufunira wange. Kati mbeera nga azaala oyo omwana nze mbeera muzaala. Kubanga omusajja yamufunira wange. Era ye mwana kubana omwenda baalina oba omusanvu baalina Nakayiza gwe mmanyi. Kati oli omusajja ye tewamugambako ye musajja ye naayinaayina buyinaanyinya tebamusiba yadde okufuna obwenkanya omwana ono. Kati omusajja ye saagala nkulimbe kubanga sitoole ezo mpanvu. Omusajja oyo mu kufuna omusajja oyo. Yamufuna nga nze bwe yafiirwa omwana gwe bayita Peter. Nga tuli ku lumbe. Awo we nalabira omusajja oyo saddamu mulabako na guno gwaka simumanyi. Naye kaakati tubadde tusaba oba mutoowo oyogereko ko naye obukambwe bw'alina ku mwana abukendeeza, omwana emirembe gimubuze, ayinza n'okwekola ekintu. Nanti kati kyova olaba nze nali njagala kitaawe ajje amusange wano, naye ate mu kumusanga wano omuntu bw'aba yayitirira eby'abasajja, omuntu omuleka wenyini. Bwe yamala omanyi bwe yagamba, tasobola kubeera wano ewatali musajja. Era bwe yamala yasulayo ew'omusajja oyo n'andekera abaana wano, abaana nensula nabo wano. Maama wono Bwe yakomawo enkeera, yajja na musajja oyo era ne bagenda. Ne ku ssaawa y'omukubira essimu, nze essimu gye nali mmanyi teriiko. Eya muganda wo? Eya muganda wange gye nali mmanyi teriiko. Naye gye baagenda nayo simanyiyo. Kale katugezeeko okumunoonyaako tulabe. Kati gwe oŋambye okola ngani ngaani? Nina ofiisi gye nkolamu, tubudabuda emitima gy'abantu oba okubudabuda abantu abali mu bizibu ne tubabuulira ne tubawa ku advice. Katugezeeko okwogera n'omwana ono tulabe. Kubanga nakyo kimuluma, naye nga nange kinnuma ludda, kubanga nze oyo omwana mulabye akuze nga azadde na mwana munne, naye nakoma okumulaba ng'alina emyaka 3. Kati nze namugamba ne mugamba, gwobeerako nekisumbuye, nze jangu ewange sijja kugo. Kale maama. Kale tweyanziza nnyo. Ntaali luddawa? Ayo Masaka eno. Naye nga toli naye awo essaawa eyo? Badde abadde afulumyemu. Ebigambo nange bwentyo we nabiwulira, naye nsole omukansolisa, naye simanyi nti kubanga kati abaana b'ennaku zino, ye bw'alowooza nti no ayinza okubeerawo n'agamba nti no nze sibuulirirwa, sikola ki, ate bayinza omubuulira n'afuna omuntu amubuulira, atuula wamu n'atereerawo. Kituufu, ebyakkojja abimanyiko yakojja. Era bwe tulimu guno, kubanga babadde eno omwaka guno gwe tulimu, baali omwezi gwa Mukamba guno omwaka. Ate kati omukyala neyekyanga n'agenda mu gw'omusanvu, mbu simanyi tasobola kubeerawo nga talina musajja. Nze mmaze emyaka 10, ngenda namuga 11 nga omusajja wange yansuulawo, yampasambamba, naye nze nkuzizza abaana bange. Kyova nze njagala nnyo abaana bange. Ekitegeeza kati maama we yalina obuzibu, maama we ono omwana yalina obuzibu. Yalina obuzibu. Fena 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 ab'ekika ky'omwana tetulina buzibu. Kale nnyabo. Yaŋŋambyeko ne ku bya kojjaawe, nabe obibuulirako? Kale nze simanyi. Kale tetubigendamu nnyo ebyo. Kale maama, tweyanziza. Ekisooka ondaba nze, kale olabika oli musajja, nange ndi mukazi. Nyenyabo. Nze ewaka bwe nafuna omusajja, nafuna musajja mwavu. Yampasa mbaga ey'ekyavu, naye ey'okulayira nti mu bulungi ne mu bubi. Ne ŋŋumira obubi bwange obwo mu myaka 10 gye nkugambe gyandeseewo. Nze nga bwe ŋŋenda ewaka nga n'ebintu ebyange babikasuka nga tebanjagala. Nembeera mu bufumbo bwange, nembeerayo na guno gwaka, nze mmala n'emyaka nga sigenze waka. Kati ebyayogerako ebbanga lye yabeerangayo saabitegeera nze. Afuna nkulimbe, naye nga kino bakyogedde bo bonnyini, bakiŋŋambye nga bazze wano. Kale katugezeeko okwogerako ko naye. Kale. Kale maama, tweyanziza nnyo. Eno esimu yo? Esimu ya naye ya woofiisi. Kale. Okay. So byebyo, ani mutuufu, ani mukyamu? SB4 Media tuggusa ensonga. Kyetugenda okukola, katulabe maama waleetaze okwogera naye omwetondera. Maama naka omanyi abantu benakatwalayo okwetondera maama, lwansonga maama wange ntuuka nemwagalamu kuba naye ndi muzadde. Wendowooza engeri gye banongoosamu, ate naye agamba okunzaala bamulongoosa, omutima gw'obuzadde ne gujja. Ne maama nakamutwalira abantu ba mirundi ebiri, walaga nti nakivuddeko era simu nakiddako. No kati gwe kyotolina mukyawa? Simukyawa, just munyigiramu. Kolaba oti gwe ku mutima mwagale, wofunangayo akasente omuwerezeyo kiro ya sukaali. Era muwa. Ofunangayo akasente ku weekend ng'okwo, muwerezengayo akanyama, omukubireko ku kasimu. Kiraba kuba wona okyawa maama ne maama n'akukyawa, togenda kufuna mirembe. Ojja kubiranga ku boda ng'oyimba mutukula, odde eno, odde eno. So maama gwe mwesibeeko, mwetondere nga wakulembeza nti wamugamba nti si yakuzaala, yakikulembeza nnyo tiwamwegaana. Yes, omanyi bagamba, waliwo abagamba nti omuzadde tasobye. Wali okiwuliddeko? Omuzadde, twogere ku maama. Maama ayinza oba gwe tokyogerangako, naye tolina kuwanyisiganya naye ebigambo. Wewefuule musiru, mugambe, "Maama, nsonyiwa, emba nakyogera, nyinza oba nakyogeza busungu, naye mbadde nsaba onsonyiwe, gwe maama wange anzaala." Ojja kuwa kasita onookifulumya nemufuna enkwatagana naye ku mutima, ojja kuwulira ngaokkakkanye anti buli kimu kijja kutambula bulungi. Kiwadde okimanyi, naye wonoobeera nga gamba wange yantama, noli nga ayonza omwana wange yantama, ti maama ajja kubeera nga akukolimira nga naawe ate omukolimira. Naye singa maama abeera nga eri kale oba ye kimuleme okuvaako, ng'omusabira birungi, omwagala, ye nga akukolimira, naye Mukama tasobola kukubonereza. Mukama akebera mitima. Olinamu ku ddiini, Katonda akebera mitima. Nti gwe omutima gwo obanga maama tomulinaako obuzibu, ng'omusonyiye biri byonna byonna ebyataata ebyaliwo, walinawo kiri late. Kisobola kugamba nti omu omuntu agenda kujja bamusibe, kiyinza okuba nga kyaliwo naye nga kiri late. Oba oliawo singa mu biseera biri we twaliwo twaligezezzaako okulwanisa ekintu ekyo, naye ebisigadde birekere Mukama. Okitegeera? So mama musonyiwe. Oyinza oba nga mukyawa olwataata oli, naffe bye twayitamu mu buto bwaffe tuyinza obutabigamba bantu, naye nga byali bingi. Naye olwokuba nti tusonyiwa ku mitima ne tubirekera Mukama, obulewo ensonga lwaki otwaba nti essaawa zino tusobola okwambalako saati ne tukuba ekikalu. Kitegeera naaka? Ate maama namusonga, naate still ye ayagala oba tayagala nkwatagane na baganda be. Kati mutabani we gwagamba, kuba mutabani we mukulu kunze, gwagamba Mavini, oyo omwana mukwano gwange, kubanga ebiseera ebisinga nkubira nagamba, "Fula, olinayo kasente?" Nemuwayo emba nina, nange wemba sirina nampa. Naye ate maama ye tayagala tukwatagane n'oyo. Oba olunaku lwe yajja, jjukira nali simulabangako, namulabye mwaka guno. Maama? Nedda, oyo omulenzi nali simulabangako. Lwe yajja ewaka ewa maama, nali ku mulimu, maama nankubira, "Gwe yangu ojja olwaleero, muganda wagenda." Ne mukama, "Maama, sirinawo sente esobola kujja leero." Maama nakyo nekimunyiiza, natandika ate okugamba Mavin ebigambo, lwakuba ye Mavin amanyi maama we tamuwuliriza nnyo, era oli bimugamba nangamba, "Maama tulubeeko maama we batyo." Kati nga Mavin wamanyi maama we, nakayiza nawe osobola okutegeera maama wo. Kitegeera maama mutegeere nti lwofunyewo omutwalo, Osobola okugumuweereza nga mama nkuweerezayo kasukaali. Lwofunyewo time ng'olinamu akasente, genda omulabeko nga mama nzize kukulabako. Kitegeera, mutegeere maama wo. Byebyo. So naawe ali eyo oyinza okuba nga oyita mu mbeera nga mwannyinaffe gy'alimu. Bingi bye tuyitamu. Oyinza okuba nga tosobodde kujja ku kamera kubyogera oba kubigamba nsi, naye puroguramu eno emala gwe kenyini nyini okwesortinga mu bulamu bwo, byoyitamu n'obyemalira. Tusobola okwemalira ebintu bye tuyitamu singa tuba puroguramu zinga zino. Bingi bye tuyitamu, bingi bye twayitamu nga kikuli ku mutima, ebisigadde obikwasa Mukama. Nze muzzukulu wa Kabajja Omugeyo. Kinaba kyetaagisa, kinasinzira ku comments zammwe awo mucommentinge. Kiri necessary okugenda ewa maama mwetondere? Yagambye tamulinaako buzibu, ne maama mukwogera kwagamba tewali nnyo kyamaanyi. So commentinge, kiri necessary ogenda ewa maama okumwetondera amaaso ku maaso, oba tusooke tubaleke? Nze muzzukulu wa Kabajja Umar, wakoze ku kamera nga bulijjo ne Patrick Albert, editor waffe. Naye nga gwali eyo, muzaddewo omwagala kyenkana ki? Ye muzaddewo gwe akwagala kyenkana ki? Ayinza okuba nga takwagala, nga nebigambo byafulumya nti takwagala, naye ngaomutima gw'omuzadde gubeera gwa muzadde, ku mutima abeera akwagala. Oyinza okuba nga wamunyiiza, naye ngaomuzadde tasobola kukukyawa. Kyeteeke mu mutima, oyagale muzaddewo, oyagale mukaddewo. N'omuntu yennyini eyakkuza ayinza okuba nga si muzaddewo, ayinza okuba nga jjajjaawo oba kojjaawo nga yakubeererawo, ayinza okuba nga oli yakulonda bulonzi, nga bakuwadde mawulire mu bukulu bwo nti oyo eyakkuza yakulonda bulonzi. Mwagale nga muzadde, kubanga yabeera omuzadde. Muzadde aweebwa ekitiibwa, ate nga omuzadde ye Katonda w'oku nsi. Mubeere bulungi, mweraba. Yaffe tukusa ensonga.